abantu bangi bazze mu inbox yange, messenger, whatsapp, emails nga bansaba mbagondezeemu bambavuunuliremu mu speech ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yawadde olunaku lwa jjo we yabadde yakamala okunominatingibwa. Si bonna abankontaktinze nti tebategeera bulungi lulimi luzungu, wabula abalala nga baŋŋamba nziremuko abantu baabwe, abalala nga bagamba ffe twagitegedde naye tumanyi omuntu wa bulijjo wansi eyo ataagitegedde. Nga ngenda okukola ekintu kino nandikusabye naawe ategeera oluzungu, oyogera lusoga, lukyoli, lunyankole, si kizibu. Osobola okurekodinga naawe n'ovuunula message eno n'esaasaana. Osobola okukikolera ku WhatsApp, osobola okukikolera mu group yo n'okwata essimu yo n'onyiga ka record button yako n'otandika okurekodinga. Mu ngeri yonna gy'osobola. Osobola okugirekodinga mu lulimi lwo n'ogiweereza abantu abalinako platform. Osobola ogimpeereza n'engiteekayo n'oba n'ogiweereza comrade yenna alina ku platform gy'owulira ng'erabika esingako eyiyo, so that message eno etegeerebwa a wider audience. Without wasting any time, tugenda kutandikirawo. Speech eno nze yankoledde nnyo era kyova olaba nandiyagadde nnyo buli muntu yenna n'agitegeera. But most importantly, bw'oba ng'otegeera oluzungu ddayo ogiwulirize, because me I even like the energy that Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu used when he was presenting these words yesterday. Yagambye, fellow Ugandans, I bring revolutionary greetings wherever you are and thank you for the immense support you have offered us for the past 3 years amidst so many challenges. I take this opportunity to announce what we are witnessing right now is the launch of a very critical phase in our struggle to liberate ourselves from a dictatorship which has crippled our country for more than 3 decades. A dictatorship which has strangled our economy with massive corruption, patronage, high cost of doing business, high cost of public administration, a sick healthcare system, a broken education system, etc., etc. For a very long time, we have lamented about a government which works only for a few and excludes the majority. Today we close the book of lamentations and open the book of action that will put an end to the suffering, oppression and indignity of Ugandans. Nga nkuddiramu mu Luganda, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yasoose kubabuuzaako era n'abaweereza obubaka obw'enkyukakyuka yonna gye muli, n'abeebaza ne support okuwagira kwe mumulaze emyaka 3 egiwedde, wadde nga muyise mu buzibu bungi nnyo, naye ng'ayise mu buzibu bungi nnyo, naye abeebazizza okubeera nga mubaddewo era nga mukyaliwo mukyamusupportinga, mukyamuwagira. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye nti yatutte omukisa ogwo okulangirira ekintu ekipya naye nga kikulu nnyo mu struggle yaffe gye tulimu okununula ensi yaffe okuva mu banyazi bano, bakanyakuzi, bannakyemalira abalemazizza ensi yaffe okumala emyaka egisukka mu 3. Yagambye nti Dictator Museveni abonerezza n'alemaza ebyenfuna by'ensi yaffe, nga otunuulira ebyenfuna eby'ensi yaffe bijjudde enguzi, corruption. Yamentioninze ekigambo ekitibwa patronage. Ekigambo patronage mu luzungu kitegeeza the power to control appointments to office. Okubeera nga abo be balonda mu office, mwezo office zemulaba ez'amaanyi, abasinga tebabalonda olw'okuba nti bali qualified okubeera mu office ezo. Wabula ffenna tukimanyi, oli mwana waani, ani akumanyi, olinayo omunene gw'omanyi mu gavumenti, yeyo ekonomi yaffe by'ebintu byejjudde enguzi, ani akumanyi. Okubeera nti kya bbeeyi nnyo okubaako ka bizinesi konna ke weekolera mu nsi yaffe Uganda. High cost of doing business, high cost of public administration that is full of corruption. Okubeera ng'ebintu gavumenti byekolera oba byalina okukolera bannansi babikola ku muwendo ogw'amaanyi ennyo. Nakugamba recently oluguudo olwo twewaanyisa Entebbe High Express Highway, buli kilomita yatukostinga I think 23 billion per kilometer. Naye si lwakuba nti zeezo ssente mu butuufu ezalina okukola kilomita emu, kukuba nedda ssente zabbibwa. N'owulira bu project obutono ennyo, ogenda okuwulira nti gavumenti yaspendize billions and billions. N'ogamba ezo billions zaakola ki, zonna zaalagawa, mu butuufu nga tokiraba olw'okuba ssente ezo zibbibwa. Byebyo bijjudde mu gavumenti ya Museveni. Ssente ezandigenze ne zizimba amasomero, ne zizimba eddwaliro, ne zizimba enguudo, zeesanga nga zizimbye essomero limu ate nga nalyo teriwedde. A sick healthcare system. Wayogera ku sick healthcare system ategeeza aga amalwaliro ge mulaba. Muve ku wano mu Kampala
olaba mu Kampala naye ogendayo nga mabi naye mugende mu ze bayita regional hospitals mu Uganda emmeme eyo eba ntono okimanya ekiba kiddako teriyo ddagala abasawo tebabeerayo lwaki tebabeerayo tebasasulwa eddagala libbibwa wakyafu teri bitanda bamaama bazaalira ku fulo wansi n'olaba eddwaliro nga Mulago ne bagamba bazimbye nnyo Mulago naye nga lya bbeeyi omuntu wa bulijjo gwe balizimbira alisasulira omusolo nga tasobola kulya affordinga ogenda okulabya obulabi dokita mu ddwaliro erya gavumenti osasula emitwalo 5 consultation okuzaalirayo olina okubeerawo n'emitwalo nga 89 naye nga bakugamba ddwaliro lya gavumenti era nga baani abalisasula ensimbi ey'omuwi w'omusolo a broken education system. Kyagulanyi wagamba ku a broken education system ategeeza ebyo bye muwulira bonna basome naye nga biki bagamba byonna basome mutunuulira amasomero outside Kampala aga gavumenti enkuba lwetonye tebasoma musana we gwaka ennyo tebasoma tewaliwo byakozesa system esomesa banoonya mirimu bokka naye ate katudde ku basomesa abasomesa tebasasulibwa balwawo okubasasula n'obusente babasasula mu butuufu kyovulaba nti abasomesa bangi babivaamu ne bagenda bakola ebintu ebirala. Kyagulanyi badde agezaako kukulaga dictator no kyakoze ensi yaffe obanga gwe tokiraba naye yagambye nti for a very long time we have lamented about a government which works only for a few and excludes the majority. Kyagulanyi wulira akagambo kagambye nti we have lamented kitegeeza a controversial way of describing someone who has died or something that has ceased to exist. Okwogera ku kintu okwogera ku muntu ayafedda oba ekintu ekyaliwo naye nga kati tekikyaliwo. Agambye nti ebbanga lyonna tubadde twogera ku gavumenti egenda okukolera abantu bonna Abannayuganda si gavumenti egenda okukolera abantu abamu abatono gavumenti ekolera minority not majority. Olunaku lwajjo yagambye ekitabo ekyo tukigaddewo oba ebyo tubadde twogera kati biweddewo okuba nti eno gavumenti ekolera abantu abatono nga tekolera majority okubyogerako obwogezi ebyo biweddewo. Yagambye eyo chapter eri closed kakati stage gye tutuuseeko yabikolwa actions ebikolwa ebigenda okuleeta okumalawo okubonaabona action that will end the suffering okubonyaabonya Bannayuganda okumalawo enfuga y'abana abasajja etaliimu kuswala. Yayongere n'agamba countrymen and women I come before you not as the most experienced but as the most committed person ready to lead the mission of turning a new page in the history of our country. Baganda bange Bannayuganda abasajja n'abakazi sizze gye muli olw'okuba ndi mumanyi nnyo olw'okuba nina experience y'amaanyi nnyo mu kino kye ŋŋenda okukola oba kye nkola wabula nzija ng'omuntu ayeewaddeyo a committed person ayeewaddeyo ayaleka buli kimu kye nali nkola naye nenzija neeweeyo nga mission gye nnina yakukyusa fugabbi eriri mu ggwanga lyaffe Uganda ready to lead the mission of turning a new page in the history of our country. For the last 58 years, our nation has suffered so many problems, key amongst which have been dictatorships, each trying so hard to outdo its predecessors in violence, looting and plunder. We have not witnessed a peaceful transfer of power from one government to another. Honorable Kyagulanyi yayongedde n'akujjukiza n'akugamba nti okumala emyaka 58 egiwedde ensi yaffe ebadde mu kubonaabona era nga tuyise mu bizibu bingi nnyo naye nga ekimu ku ebyo ekisinza okubonyaabonya ensi yaffe be bannakyemalira ababadde batukulembera emyaka gyonna 58 ebyo gye tucelebratinga abasinza okutubonyaabonya okubonyaabonya Uganda be bannakyemalira nga buli ajja akola kyonna kyakola n'ajjawo oyo gwasanzeewo ate nga bonna bejjeewo mu kulwana mu kubba bantu in violence, looting and plunder. Plunder kitegeeza steal goods from a person, from a place or a person, typically using force in a time of war or civil disorder. The violent and dishonest acquisition of property. Plunder. Buli ekigambo bwebweni nga yogera ekigambo plunder kye kyaba ategeeza. Bano bonna abasajja bazze naye engeri gye bazzeemu ebadde yakubba nga babbira mu violence, nga babbira mu bulimba. Kati bulaba ettaka lyonna balitutte. The violent and dishonest acquisition of property. Kyagulanyi yongere n'agamba nti tewaliwo gavumenti yonna era kino ekintu Abannayuganda tetukirabangako nti waliwo gavumenti eyali enewaayo obuyinza mu mirembe kye tuyita peaceful transfer of power from one government to another nti eno gavumenti bagisinze mu kalulu n'ekwata n'ewaayo mu mirembe tekibangawo mu Uganda.
Can you imagine okumala emyaka 58 ekyo tekibangawo mu Uganda bonna babadde mu kulwana bulwanyi nejjukira emyaka 58 tibahabulwa yakatukalakatako 35 naye ffe betwogerako ebyo peaceful transfer of power bannaffe wano ku mulirwano Tanzania Kenya nga ffe nawe twali mu East African Community bo ensi yawe bagitereeza dda bisanja bibiri ng'ogenda bisanja bibiri ng'ogenda naye weewuunya abasajja abatereeza ensi yaabwe baali ne Museveni naye ye yagaana neeraba we tuyimiridde essaawa zino mu East Africa woleeta nze ziri ensi ndala sizireeta nkugambye nze East Africa gye njogerako essaawa zino ye Uganda Tanzania ne Kenya bano abalala yes bantu baffe naye bonna bali anda mu bigere bya tibahabulwa. What went wrong? Byebino ebintu Kyagulanyi byayogerako. N'otula Tanzania essaawa zino ng'ebyabwe byo bikyali mu maaso. Bwe twali East African Community ebintu bye twasinga okukolako transport ebyabwe byo bikyali mu maaso. Enguudo zaabwe nnungi, train zaabwe zikola, ennyonyi zaabwe zikola, trade union zaabwe zikola. Ffe waffe eno teri, akanyonyi teri, tulina buno butukutuku bubiri bwe baakaleeta nga ffe tufandinze system yonna naye nga tulinamu shares 1%. Train ebito byogerako naye ebya Kenya ne Tanzania byonna bikyakola. Lwaki? They have been having peaceful transfer of power. Tebalina banyakuzi. What went wrong mu Uganda? Kyagulanyi agamba azenga simumanyi nnyo n'ebyo bino ebintu byazze okutereeza. Unfortunately, 15 years ago, General Museveni failed to resist the temptation that befalls all dictators and removed term limits from our constitution. Through greed, he denied our nation of an opportunity of experiencing a peaceful transition from one leader to another, from one generation to another. And 3 years ago, this greed caused him to act in the most shameful manner, and the last safeguard in form of age limit was removed. Museveni, like Idi Amin, declared himself president for life for our country. Little did he anticipate that this generation would stop at nothing to put an end to his regime. And so today I have news for General Museveni. Since you have failed to control your greed and lust for power, our generation is determined to save you from yourself and stop your life president's project. Honorable Kyagulanyi agamba nti kibi nnyo emyaka 15 emabega Museveni teyasobola kulwanyisa ekikemanga badikiteeta bonna bannakyemalira betulabyeko ne bakkiriza ekikemo ekyo agamba kyekintu kyekimu Museveni ekyamutuukako teyasobola kulwanyisa kikemo era emyaka 15 mabega yajja najjawo ebisanja oba kye tuyita term limits mu Uganda nga n'azijjawo mu constitution ya Uganda kubanga tamuzize zaali ziweddeko yali alina okuwaayo obuyinza yali takyasobola kuddamu kwesimbawo kiki kye yakola yagenda n'akwata constitution yaffe ng'ayita mu ba MP be baasasula baawa enguzi ne bajjawo ebisanja ne bajjawo age limits kitegeeza omuntu yenna mu Uganda asobola okwesimbawo emirundi gyonna gy'ayagala emyaka gyonna gy'ayagala nga olaba nti kati mu Tanzania bisanja 2 tosukkawo Kenya bisanja 2 tosukkawo nga olaba kati essaawa zino mu America bo babeerako emyaka 4 essaawa zino Trump akalulu akaliyo yakomyewo mu kisanja kya 2 naye nga Abamerika ne baba baagala Trump. Actually Trump is controversial. Tugende ku muntu nga Obama oba Clinton baafuga ebisanja 2 naye nga wadde baali bakyayagalibwa ebisanja byali biweddeko nga kibayita okurespectinga constitution nga toyina kyakkola ne oba okyayagala okukulembera ekisanja kiweddeko bisanja biweddeko limits ziweddeko. Museveni kye yakola yagenda najjawo age limits mu constitution naye nno Kyagulanyi ayongere n'agamba yali tasuubira nti ate era emyaka agenda kufuga emyaka emirala afuge ate emyaka gijje era constitution yemukwate koona emyaka emirala 15 laba ate era constitution wemukwate koona nga constitution ya Uganda egamba oyenna asukka emyaka 75 talina kulembera Uganda alaba nga agenda tuuka emyaka 75 akyayagala okulembera kiki yakola era n'agenda mu constitution ne bajjawo ne age limit. Kyagulanyi agambye keeko kokka ke twali tusigaza akayise the last safeguard keeko ke twali tusigaza nako n'akajjawo awadde example nti Museveni yakolanga Amini kasita lwajjawo age limit naye neerangirira nti agenda kulembera Uganda for life. Naye Kyagulanyi agambye nti little did he know yali tamanyi nti ate generation eno ejja kukola kyonna ekisoboka nga tewali bantu bonna bajja kutustopinga okulwanyisa
project ya Museveni eyitibwa life presidency. Yakola ebyo byonna olwa greed, lust for power, naye nga yali tamanyi nti ate eno generation yaffe tejja kuwummula mpaka nga tumaze okugyawo project ye eya life presidency project. Kyagulanyi yongere n'agamba nti the liberation and socio-economic transformation of our country cannot be achieved unless we first remove the obstacle, and that is General Museveni, who has undermined all state institutions and instead institutionalized corruption, sectarianism, and all manner of human rights violation. Fellow Ugandans, I am offering myself as a candidate for the highest office in our land, as a representative of all oppressed people in Uganda. My background is well known to all of you, fellow citizens, born to hustling parents like most of you, raised in the ghetto and fortunate to rise to the top through talent and hard work. It is this background that has enabled me to understand the struggles of common Ugandans. 35 years feeding off taxpayer and living in absolute abundance. General Museveni and his cronies are so detached from the common person. No wonder they mock our people who they have impoverished, battered and suppressed. Listen to this carefully. Yagambye nti we tuba twagala okununula ensi yaffe mu bulamu obwa bulijjo, democracy, social life, ebyenfuna byaffe, yesibye nnyo ku kyenfuna, social economic transformation, we tuba twagala okununula economy yaffe, ebyenfuna bya Uganda, tuyina kusooka kujjawo omusajja abiremesezza, mu luzungu ekiyitibwa obstacle, era nga obstacle alemesezza ye Museveni. Tetusuubira nti tuyina kye tusobola okukolera Uganda ne tugitransforminga ne tugifuula ennungi, ensi erimu ebyenfuna, ensi erimu eddembe, ensi eri eyagaza, Pearl of Africa, nga Museveni akyaliwo. So the first step kujjako Museveni. Agambye lwaki? Agambye Museveni anyoomye nnyo Erias Lukwago kyayita ejjoogo, okujooga, okuba nti institutions, ebitongole byonna ebya gavumenti yabikwata mu ngalo ze. Wamala okubikwasa mu ngalo ze byonna n'amanya engeri yokka gye bigenda okumuwulira n'abijjuzaamu enguzi. Amagye n'agateekamu enguzi, buli wantu wonna n'ateekamu enguzi, buli omu n'amuleka abbe engeri gy'ayagala kasita abanga takweshoninga waggulu. Wamala n'ateekamu obusosoze, agenda nga n'ayogera ku busosoze, naye tewali musosoze mu Uganda nga tibahabulwa. Amagye mugalaba, poliisi mugalaba, ng'ebyo byonna abikola asobole okuyisaawo byonna by'ayagala ng'amanyi bantu be. Daba wekituuse, human rights violation. So ndowooza mutegedde ekintu ekyo. Yagambye engeri yokka gye tusobola okununula eggwanga lyaffe tulina kuggyawo obstacle eriwa Museveni yasooka. Yagambye bannayuganda ye yeewaddeyo okulwanirira office esingayo mu Uganda. I'm offering myself as a candidate for the highest office in our land. Naye ng'agamba ye yazze nga akiikiridde abo bonna abatulugunyizibwa, abo bonna ababonyaabonyezebwa, abannayuganda ababonyaabonyezebwa. I am offering myself as a candidate to the highest office in our land as a representative of all the oppressed Ugandans. Yagambye background yange oba gyenvudde we ffenna tumumanyi. Yagambye yazaalibwa mu family nga y'abanaku, yakulira mu ghetto, naye yafuna omukisa ng'ayita mu bitone bye n'amaanyi, hard work, n'asobola okutuukawo wonna waali. Bagamba background ye oba gyenvudde we yamusobozesa okulaba abantu ababonaabona, abantu obulamu bwe bayitamu, abantu abawansi. N'agamba Museveni amaze emyaka 35 nga yeeyagalira ku nsimbi ez'omuwi w'omusolo mu bulamu obulungi, ye ne babbi be Kyagulanyi abayita ba cronies. Agamba bali detached from the common person, bali mu bulamu bulungi nnyo bwe balimu. Mbagamba nga bulijjo nti obulamu bwe balimu bwa first class, tebasobola kutegeera gwe muntu wa wansi, batereka bisawo na bisawo bya ssente mu nnyumba yaabwe, gwe ng'otandika banyumiza nti wasuze enjala. Kyagulanyi kyakugamba nti mugende mukaabirira abasajja bano, naye bagagga nnyo, obulamu bwe balimu bulungi nnyo, tebasobola kumanya. Kyova olaba bavaayo ne batandika okutumonkinga, okutujerega, kubanga tebamanyi bulamu bwe tuyitamu. Batujerega bujerezi, kutuvuma na kutubonyaabonya, the more, because the more we suffer, the more tumala nga tuli banaku, bo ng'ate beeyongera okugaggawala. Yayongedde n'agamba that is why in this election I'm representing the weak, poor and downtrodden Ugandans. I'm representing those
who have been excluded by a system which only works for few who have patrons in high places. I'm representing the overtaxed business people, the parents who have sold their land to take their children to school, but now the children cannot find jobs. I'm representing the boda riders who are persecuted every side by this regime. I am representing those whose wives and mothers cannot afford maternal health, the business person who borrows at high rates, the local supplier who are kicked out of government tenders because they know nobody in government. I am representing the poor Ugandans who have lost land to powerful land grabbers. Yes, those who cannot get because justice under Museveni is for sale. I am representing the poor soldiers and police officers who are oppressed yet commanded to beat up citizens and protect the rich and mighty who continue to plunder our nation's resources. Kyagulanyi yagambye mukana akalulu bebala abantu bakiikirira, abantu abatalina maanyi, the weak, abantu abanaku. Ayina ekigambo kye yakozesezza nti downtrodden Ugandans. Downtrodden kitegeeza oppressed or treated badly by people in power. Downtrodden people, oppressed or treated badly by people in power. Abanaku, abatalina maanyi, ababonyaabonyezebwa, abatulugunyizibwa, n'abo abali mu buyinza. Yayongera n'agamba azze okukiikirira abo system beetakkiriza kukola mirimu gyabwe oba kufuna mirimu olw'okuba tebalina gwe bamanyiyo, tebalina gwe bamanyi yenna mu ofiisi ezo ez'amaanyi. Yagambye azze okukiikirira abo abali mu bizinensi naye nga babajjako omusolo gw'amaanyi nnyo. Yagambye azze okukiikirira abazadde abaatunda ettaka lyabwe batwale abaana baabwe ku masomero naye kati nga abaana bamaze okusoma naye nga tebasobola kufuna mulimu. Yagambye akiikirira abo ababooda bonna abakwatibwa buli side buli we bagenda. Yagambye akiikirira abo bakyala baffe ne bamaama baffe abatasobola kwafoodinga bisale eyo gye bazaalira kubanga bya bbeeyi. Nkugambye eddwaliro nga Nnyumulago okuzaalirayo essaawa zino olina okubeera ng'olina emitwalo 89. Bw'oba tosobola genda mu ezo regional hospitals ozaalire wansi ku sementi. Yagambye azze okukiikirira abo abakozi ba bizinensi abeewola ssente mu mabanka naye nga interest eri waggulu nnyo. Yagambye azze okukiikirira abo abakozi ba bizinensi abasaplayinga gavumenti, katugambe nga abasaplayinga poliisi emmere, abasaplayinga amagye ebyokulya ne government tenders zonna. Agambye azze okukiikirira abo basapulaya aba bulijjo naye nga babagoba mu government tenders olw'okubanga tebalina muntu yenna gwe bamanyi mu gavumenti. Abantu amu mwetegeera essaawa zino okubaako katenda konna kosobola okufuna okusaplayinga gavumenti olina okuba nga olina omuntu gw'olina mu gavumenti. Yagambye aye azze okukiikirira abo bannayuganda abaavu be babbyeko ettaka lyabwe naye ng'ate tebasobola kwerwanirira, tebasobola kufuna mazima kubanga amazima oba justice mu luzungu mu gavumenti eno eya Museveni egulwa buguzi. Mu bigambo byagambye you cannot get justice because under Museveni justice is for sale. Yagambye azze okukiikirira abasirikale abaavu, aba police officers abaavu, ababonyaabonyezebwa naye ng'ate be bamu beba commanding bagende bakube abatuuze abanayuganda naye ng'ekibakubisa abanayuganda olw'okubanga bakuuma abo abagagga, baprotecting abo abagagga ababbye ensi yaffe okugimalawo. Kyagulanyi yayongera n'agamba in this election I am representing the hardworking people of Busoga who have been deliberately kept poor by the NRM regime. I am representing the great people of Acholi whose land is being stolen by the regime and its operatives. I am representing the people of Lango who have been deliberately marginalized and disempowered for the past 3 decades. I'm representing the impoverished people of Karamoja who are kept under the barrel of the gun as the gold, cobalt, copper, iron and other rare earth elements beneath their land are stolen with reckless abandon. I am representing the great people of Bunyoro who live in an oil-rich region, but to date they have been kept in the dark on how this oil is being exploited and shared. Ladies and gentlemen, I am representing the people of Ankole who are constantly accused of being beneficiaries of the present regime, yet most of them are as poor, as excluded and oppressed as everyone else. I am representing the people of Bugisu whose past glory has been shattered
by the present regime. Their cooperatives, which kept them rich and protective, were destroyed by this regime. I am representing the people of Kigezi who work very hard but earn so little. I am representing the people of Bukedi who have been turned into beggars in their own country. I am representing the people of Buganda whose land has been grabbed and whose rights are tempered upon daily. I am representing the people of Renzori who live in constant fear of a brutal regime. The butcher of people in 2018 still fresh in their minds. In this election, I'm representing the people of Toro whose youth are very hardworking, yet no land, no capital, and limited opportunities. These are the people I'm representing in this election. The vast majority who are oppressed, yearning for freedom. I'm representing journalists who cannot practice their work without harassment by the regime. The health workers who are paid peanuts for doing incredible work. Our teachers who work so hard yet earn so little, in addition to being insulted by those who rule over us. These are the people I'm representing and on whose behalf I run in this election. I represent myself not as a boss but as a servant of you, the people. Kyagulanyi yongedde tulaga baani bagenda okukiikirira. Yagambye azze okukiikirira abo abantu b'e Busoga. Gavumenti ya Museveni beekuumidde mu bwavu emyaka n'emyaka. Yagambye akiikirira abo abantu b'omwakyoli be babbyeko ettaka ne regimu eya Museveni. Yagambye akiikirira abantu b'Elango be banyoomye, be bamazeemu amaanyi, be baavuwazza okumala emyaka egisukka mu 3. Yagambye azze okukiikirira abantu b'e Kalamojja be bakuumira ku mmundu, naye nga wansi mu ttaka yaabwe waliyo gold, waliyo copper, waliyo minerals endala ez'obugagga nnyingi nnyo, naye nga bakuumidde ku mmundu eno we babba ebintu byabwe. Yagambye akiikirira abantu b'e Bunyolo, abantu b'e Bunyolo abayina amafuta essaawa zino nga bakuumidde mu butamanya, naye nga amafuta gaabwe gatwalibwa gagabanibwa naye nga bo tebamanyiiko. Yagambye azze okukiikirira abantu b'Omwankole. Abantu b'Omwankole ffenna be tugamba nti bayina, ffenna be tugamba nti bagaggawadde. N'Ekyagulanyi yagambye abantu bangi nnyo Mwankole baavu nnyo balinga ffe abantu abalala bonna ab'omu Uganda gavumenti beebonyaabonyeza. Naye lwakuba omusajja ono agamba nti gy'ava ffe tulowooza bali bulungi naye ng'ate nabo bali bubi nnyo. Agambye nabo abakiikirira. Agambye akiikirira abantu b'omu Bugisu, abantu abalina cooperatives zaabwe, abaali abagagga, naye gavumenti yajja n'ebisaanyaawo bonna, ne gavumenti yajja n'ebisaanyaawo byonna. Agambye akiikirira abantu b'omu Kigezi abakola ennyo naye ng'ate bafuna katono. Agambye azze okukiikirira abantu b'omu Bukedi be baafuula abasabirizi mu nsi yaabwe. Yagambye akiikirira abantu b'omu Buganda ababbiddwako ettaka nga n'eddembe lyabwe buli lunaku lisiiba litwalibwa. Agambye akiikirira abantu b'omu Rwenzori ababeera mu kutya olwa regimu eno ng'obutemu obwaliwo mu mwaka 2018 obutemu obwo buli fresh nnyo mu bwongo bwabwe. Yagambye mu kalulu kano ajja kukiikirira abantu b'omu Tooro ewali abaana bayouth abakola ennyo, ttaka libaalitwala tebalina ntandikwa, limited opportunities. Yagambye mu kalulu kano ajja okukiikirira abo bonna ababonyaabonyezebwa, abo bonna abaagala eddembe nga ye. Mu kalulu kano yagambye ajja okukiikirira bannamawulire abakubibwa be batabakkiriza kukola mirimu gyabwe nga bwe balina kugikola. Yagambye mu kalulu kano ye azze ng'akiikirira abo bonna abakola mu malwaliro oba abali mu sekita y'okutujjanjaba, health workers, baddokita bannansi mwenna mwemanyi. Yagambye azze obbakiikirira kubanga akimanyi mukola omulimu gw'amaanyi nnyo naye ng'ate babasasula obusente butono nnyo. Yagambye azze mu kalulu kano ng'azze kukiikirira abasomesa abakola omulimu ogw'amaanyi naye nga bafuna katono nnyo, nga kwogasse n'okubajereganga buli lunaku n'abo abatukulembera beebo bajja okukiikirira mu kalulu kano. Agambye ajja mu kalulu kano nga naye azze okwekiikirira naye nga tajjanga boss wabula ajjanga mukozi ow'abantu. Yayongedde n'agamba while our detailed plan of action towards a new Uganda will be represented to you in our manifesto, allow me to state that we will run a people-centered government which will focus on these areas. Mujjukire nti olunaku lwajjo Honorable Kyagulanyi Ssentamu lwebadde alina okutusomera oba okutuyitira mu manifesto ye, era nga yagambye nti yadde ebintu ebimu byonna oba detailed plan eri mu manifesto ebintu byagenda okukola, naye agambye agenda kuba ne gavumenti ey'abantu era nga bye bino ebintu byagenda okusinga okuteekako essira. Tubiyitemu. Ekisooka, I intend
to increase the pay of security officers. The pay of our soldiers, police, and prison officers are miserable and must be improved. If I become president, I'll have the privilege to know what the classified budget really does. Such huge amount of money will be used to improve the pay of our security forces so that they can live better lives. When I'm president, the lowest paid soldier or police officer will earn 1 million shillings. I will improve their housing and health care. Lower ranking and middle ranking officers must be entitled to free quality health care as the high-ranking officers. Our government will find opportunity for the spouses of soldiers and police officers to ensure that they are each contributing to the livelihood of their families. I also intend to streamline the promotion criteria in the armed forces, and this will be based on merit, not technical, no who. Never again will soldiers be forced to become police officers like we see today because they had the option of joining the police but decided to join the army. In our plan, the better option is not to recruit the army into police, but also help the police to become better. The children of soldiers and police officers will be entitled to free education up to university level. There is no greater sacrifice than serving one's country in uniform, and it will be our deliberate plan to ensure that our men and women in uniform live in dignity. We firmly believe that if we do so, our armed forces will in turn respect the rights of all citizens. In the new Uganda, there will be mutual respect between those in uniform and ordinary citizens of Uganda. If I become president, we shall introduce contract arrangements for security forces. In other countries, one can serve in a military and after an agreed time be entitled to earlier retirement with benefits. This is something we shall explore, and we believe it will encourage more professionals to join the armed forces. Yagambye ebintu byagenda okwesibako ennyo okuteekako essira era ng'ekisookedde ddala yasoose namusaala ogw'abo bonna abakola mu byokwerinda security forces. Yagambye abasirikale, abapoliisi n'abo abakola mu makomera obulamu bwabwe bulina okukyukamu. N'agamba wanaafuuka president ajja kufuna omukisa ogutegeera ezo essente zonna Museveni zaatwala mu classified budget. Ezo ssente zonna Museveni zaatwala billions and billions ezitaliiko mbalirira. Kyagulanyi yagambye ajja kufuna omukisa ategeere ssente ezo gye ziraga, naye ate ye agamba ezo ssente nnyingi nnyo yagenda kuzikozesa kwongeza musaala gw'abo bonna abakola mu byokwerinda security forces, alabe nga babeera mu bulamu obulungi. Yagambye wanaalondebwanga president, omusirikale yenna owa poliisi yenna anaaba asembayo okufuna ssente entono ajja kuba afuna miliyoni emu eya Uganda. Yagambye nti omusirikale yenna owa poliisi yenna ajja kuba afuna ebyobujjanjabi nga bya bwereere, ng'ebyobujjanjabi ebyo bye bimu n'abo abasirikale abalina ranka eza waggulu. Yagambye nti gavumenti ye ejja kunoonyeza abasirikale, abakyala b'abasirikale n'abapoliisi oba abapoliisi abakazi oba poliisi abasajja ba spouses zaabwe ejja kubanoonyeza ebafunira ebyokukola erabe nga nabo basobola okuyambako famire zaabwe okubeera obulungi. Yagambye nti ekintu kyagenda okwesibako ennyo ekirala kwe kulaba nti engeri gye bakuzaamu abantu bano naye ekyuka ddala mu armed forces, engeri gye bafunamu ranka. Yagambye oyo yenna agenda okupromotingibwa ajja kupromotingibwa olw'okuba alina kyakoze, wabula si omanyaani, si omajaani. Era n'agamba nti ng'afuuse president tewaliiwo musirikale yenna ate ajja kufuuka wa poliisi nga bye tulaba olwaleero. Yagambye nti ab'amagye bano abasirikale baasalawo ne bayingira amagye olw'okuba baali baagala magye. Senga baali baagala poliisi bandiyingidde poliisi, naye kye tulaba ennaku zino babajjayo mu magye. Yagambye ekyo nedda. Yagambye ye kyajja okukola ate poliisi eno kwe kugiyambira ddala, kwe kugiwa sapooti babeere nga nabo balungi, nga poliisi esobola okukola emirimu gyayo nga tefunye buyambi bw'amagye. Make the police better.
yagambye abaana b'abasirikale bonna abaana b'abapolice officers bonna bajja kuba basomera bwereere okuva eno mu ntandikwa mu nassale wansi mpaka ku university level. Yagambye nti tewali muntu yenna yerekereza bintu bya sacrificing ng'abasajja bwe mulaba abambadde uniform ne basalawo basaavinga ensi yaabwe, so nabo baba balina okubeera mu bulamu obulungi, era ekyo kijja basobozesa okurespectinga n'okwagala abantu ba bulijjo, wabeerewo respect between omuntu wa bulijjo n'abo abatukuuma. Kyagulanyi yagambye wanaaba afuuse president agenda kuleetawo tabeerangawo mu Uganda, agenda kuleeta contract arrangements ez'aba security officers nga mu nsi endala, ng'omuntu yenna ayingira amagye ayingira poliisi naye on agreement, ngenda kubeera mu magye emyaka 10, ngenda kubeera mu poliisi emyaka 10, nga waaba amazeeko agreement ye asobola okuritayalinga n'afuna benefits ze n'agenda n'akola ebintu ebirala. Yagambye no contract agreement ejja kuyamba ba professionals abalala bangi nnyo okuyingira armed forces. Bannange yoyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu butuufu nga lwaki tomulonda? Ekyokubiri yagambye in the new Uganda there will be access to affordable quality health care for all Ugandans. This will be appropriate in terms of budgetary allocations, each supervision and improved pay for our health workers. We shall implement the Abuja Declaration and ensure that we spend at least 15% of our annual budget on the health sector. We believe that a healthy population is a productive population. Kyagulanyi yagambye ekintu ekyokubiri kyajja okuteekako essira ennyo mu Uganda empya kwe kuba nti ebyobujjanjabi bijja kuba nga si bya bbeeyi, affordable quality health care for all Ugandans. Abannayuganda bonna nga basobola okufuna obujjanjabi naye kasente akatono, affordable. Agambye ye budget okusingira ddala egenda kubeera wano mu byobujjanjabi. Kitegeeza ki? Nti mu Uganda empya musuubire amalwaliro amalungi ennyo, kugamba musuubire health care system egenda okuba eyakabye nnyo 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 nnyo. Nja kujja in details lumu mbannyonnyola Abuja Declaration. Niyo already audio mpanvu ate sobola tandika kugimakinga nnyo mpanvu, naye nga kikulaga nti ye agamba at least ebitundu 15 ku 10, 15% of our annual budget sente ajja kuba aziteeka mu health sector. Ebitundu 15 ku buli 10 ku sente zonna ezowulira annual budget, Kyagulanyi agamba zijja genda ku health sector. Lwaki? Agambye nti a healthy population is a productive population. Abantu bwe nga balamu bulungi mu butuufu ne bibakola bigenda maaso. In our government, the lowest paid worker shall be paid at least 1 million shillings in order to curb the number of mothers who die or who get complications while giving birth. We shall establish a maternity ward at every sub-county in Uganda and we shall do it. Agambye buli mukozi yenna akola, buli health worker yenna mu government ya Kyagulanyi Uganda empya naye sente entono nnyo zajja okuba nga afuna ejja kuba miliyoni emu. Ekigenda omukozesa ekintu ekyo ayagala kukendeeza ku nnamba y'abakyala abafa nga bazaala, era nga Kyagulanyi asuubizza nti mu Uganda empya agenda kuzimba maternity ward abakyala we bazaalibwa ngeri equipped na buli kimu mu buli sub county yonna mu Uganda. Agambye kino nja kukikola. Ekyokusatu, ebyobuyigirize oba kituyita education. Our government will radically transform Uganda's education. We shall pursue an ambitious yet achievable policy of ensuring that all schools in Uganda are rehabilitated, adequately equipped and sufficiently staffed. Where there are no schools, we shall build them. The money we use to purchase tear gas trucks and that which General Museveni spends on patronage is sufficient to build so many schools. We shall ensure that our education is not only theoretical but skills-based. The focus shall not only be on academics but arts, athletics and agriculture as well. Honorable Kyagulanyi Ssentamu yagambye nti government oba mu Uganda empya ajja kukola kyonna ekisoboka akyuse education system ya Uganda. Agambye policies zajja okukola zijja kuyamba ate era nga binajja kubikola. Amasomero gonna mu Uganda gonna aga government gonna gajja kukolebwa, gajja kuddaabirirwa, gonna ajja gateekamu ebikozesebwa ebyetaagisibwa era ajja teekayo n'abasomesa. Ewatali masomero ajja kugazimba.
agamba sente Museveni zaamala ng'agula tear gas ne zino ze babba okukola bino okukola biri, agamba sente nnyingi nyeezo, ate nga sente nnyingi nyeezo okutuzimbira amasomero mangi nnyo. Agambye bino byonna detailed plan eri mu manifesto, naye wano yakooneddeko bukoonezi. Yagambye nti education yaffe tegenda kuba theoretical nti omusomesa ajja n'ayogera bwogezi, agamba egenda kubeera skill based. Tagenda ku focusinga nnyo, focus tegenda kubeera ku academics yokka, egenda kubeera mu talent, mu art, athletics ne agriculture. Talent byonna bigenda kubeerayo mu education system ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Ekyokuna employment and job creation. Wano nkugambye bino bino tujja biddamu, kireka mu manifesto ng'efulumye buli kimu kijja kubeera audio number, naye wano yakutteko bukwasa akulage biki byagenda okukola. Employment and job creation. Our country is grappling with high levels of unemployment, and our government will focus on creating a conducive business environment with clear focus on addressing power tariffs, lending rates, and implementation of extortion by enforcement agencies. These efforts will be supplemented by training in vocational schools. We will have a skills training center at every sub-county in Uganda. We shall extend support to small-scale industries in urban centers, as well as finding markets for our products both at regional and global level. When we fix the loopholes and focus our energies, we shall be able to create a more than 5 million jobs in our term of office. Emirimu n'okutondawo emirimu emirala. Agambye ensi yaffe essaawa zino abantu bangi nnyo tebalina mirimu. Mu Uganda empya, Kyagulanyi agambye ajja gezaawoko nnyo oba ajja kukola environment ng'abantu business ebanguyira okukola. Amasannyalaze tegajja kubaga bbeeyi nnyo, abantu rates ze beewolerako ssente, interest tejja kuba ya waggulu nnyo. Kitegeeza banking policies azirowoozaako, ekintu ekyo nkyogeddeko nnyo. N'ekirala amaanyi ge agenda gateeka nnyo era mu vocational schools, amasomero ag'ebyemikono, era ajja making sure oba yagambye nti ajja teekayo vocational school oba skill training center mu buli sub-county yonna mu Uganda, era bajja kuyamba nnyo abantu abalina business zaabwe ntono, ate bonno ba entrepreneur abalina bu factory bwabwe, bu industry bwabwe mu byalo eyo, ate bo bajja kuyambibwa ddala kubanga industry ezo, factories ate sobola okufuuka ebintu ebinene nnyo, bajja kubayambako. N'ekirala ajja kubanoonyeza akatale wano mu Uganda n'akatale wabweru wa Uganda, ng'agamba nga tumaze okufikisinga okutereeza bino byonna, bannayuganda mubeere sure nti mu myaka 5 gavumenti mu Uganda empya ejja kuba at least ecreatinzeewo emirimu emirala 5 million jobs. Ekyokutaano kyeyakutteko ye agriculture, ebyobulimi. Yagambye this remains the backbone of our country. Even if it has not been given the due attention, our government will zone the country and aggressively promote a cash crop and food crop for each zone. We shall revive the cooperative movement so as to secure markets, negotiate prices, and provide cost harvesting technology. Okutegeera kino ekintu ddayo osome ku audio oba owulirize audio gye nakola ku agriculture, kandi naawe otegeere nti kye nali njogera kyali kituufu, nti okugezaako okuimprovinga agriculture mu Uganda, cooperative societies, cooperative unions zirina okudda. Kyagulanyi agambye we shall revive cooperative unions, cooperative movements. Awo nno ne Uganda empya muweeraka credit. Kintu kye nayogera kye tulina okukola mu agriculture kye kintu kyennyini Honorable Kyagulanyi Ssentamu kyayogera kyagamba okukola. Naye ng'ekintu kyenyisanyusinaamu ekirala, agambye bajja kuzoninga out mu bitundu byonna balabe ki ekikula bakipromotinge. Akatale kakulu nnyo, kino sigenda kirwako. Oba oyagala okukitegeera ennyo kyajja okukola, genda mu audio gye nakola eya agriculture. Yayongere n'agamba ku agriculture, we shall ensure access to proper input and promote good agriculture practices and value addition. We shall revamp coffee production. In this regard, our government will ensure that by 2025, Uganda exports 5 million bags of coffee. Abalimi b'emmwanyi nammwe mwe gyonna gye muli mweyagale nti system ejja kuddawo ekole. Kyagulanyi agambye ajja kuddamu okupromotinga okulaakulanya coffee production mu Uganda nga we kyali. Kitegeeza mwe muba mulima bulimi, akatale kajja kubaawo, kubanga agambye ajja making sure nti Uganda etunda wabweru
at least miliyoni ensawo z'emmwanyi miliyoni 5. Audio eri kuwanvuwa nnyo naye nga nabagambye bino byonna tujja kubiyitamu oba tujja bigenda in details mu manifesto. Naye manifesto okukimakinga clear kyembasuubiza nti bino ebintu byagamba byagenda okukola tujja gikolanga nga audio emwemu nti agriculture audio emwemu kino audio emwemu kubanze siri nnyo muntu wakubeeza abantu ku audio saawa emu mu butuufu nze si enkola yange. Ey'omukaaga science and technology. Our government will focus on promotion of science and technology as a catalyst for economic growth and development. This will be done through allocation of funds to schools that are specifically for this purpose, establishment of innovation hubs in every sub-region of Uganda, among others. Our school-going children shall receive world-class ICT training, that is skills based to enable them to compete on the global labor market. Kituufu nnyo kino. Science and technology. Ndowooza mulaba gye tuli essaawa zino. Dulinga omwana asobola okuva oba bazadde baffe baasobolanga okuva ne bamalako okusoma nga tebakutte ku kompyuta ntanyize ku kompyuta. Saazi tokyalinawo osobola kugenda wonna nga tewali kompyuta. Ate okugiyiga okuginyiga tekikyamala. Lulinga okusoma Word, okusoma Basics, Microsoft packages ezo nga zimala tezikyamala. Kyagulanyi agambye agenda kuteekera ddala ssente mu science and technology okuyamba mu nkulaakulana y'eggwanga era nga amasomero bagenda gafandingira ddala bagenda gateekamu ssente. Innovation hubs mu buli sub-region yonna mu Uganda. Ekisinga okunsanyusa nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu ebintu bino abyogera ku Uganda basis nti mu Uganda mwonna kyagenda okukola wano kyajja okukola ne Karamoja, which is very good. Ate nga bino ebintu muganda wange bisoboka, bino ebintu bisoboka ne ssente zaffe zibbibwa nnyo, bino ebintu bisoboka. Ekyomusanvu era nga yagambye buli mwana yenna agenda ku ssomero ajja kuba afuna world class ICT training. Ekyo nno kijja tusoboseza okuba nti ffenna tuli competitive on a global market nga buli wogenda bibakola naawe okola ki obitegeera. Access to water. Ekyomusanvu access to water and electricity. Yagambye the vast majority of Ugandans have no access to clean water. Our government will ensure that every household has access to clean water. In terms of power supply, we shall ensure that more households are connected to power grid. However, we shall also pursue a deliberate policy of ensuring that households in rural areas have access to solar power. Fellow Ugandans, there are many other things we plan to do for our nation, some of which are in our manifesto. General Museveni has destroyed so many dreams of Ugandans, but today we say to you, dare to dream again. We can and shall transform our nation. The nation that has been reduced into a laughing stock shall once again rise to the top and be a true power of Africa. Nothing can defeat a people united by conviction. Nothing can stop an idea whose time has come. Our story as People Power and NUP, also my story as an individual, is a story of commitment and resilience and a good example that challenges only strengthen the prepared. Kyagulanyi a promise nze n'agamba ajja making sure nti abantu bonna mu Uganda bafuna amazzi amalungi, nti buli omu afuna amazzi amayonjo. Agambye saawa zino Abannayuganda bangi nnyo tebalina access ku mazzi mayonjo. Gavumenti ya Kyagulanyi ejja kumakinga sure nti buli omu alina access ku mazzi amayonjo. Ajja kukola kyonna ekisoboka alabenga abantu bonna bafuna amasannyalaze. Ne mu byalo eyo ewala ennyo abantu abatalina masannyalaze ajja makinga sure nti balina access ku masannyalaze oba ku solar power getwandiisa amasannyalaze ag'enjuba. Wagambidde nti Bannayuganda pulaani ze tulina nnyingi nnyo okukyusa ensi yaffe era nga zonna ziri detailed mu manifesto yaffe. Museveni ayonoonye ensi yaffe, ayonoonye ebirooto bya Bannayuganda bingi nnyo, naye yagambye nti olunaku lwaleero njagala mbagambe Bannayuganda tugenda kukyusa ensi yaffe era muddemu muloote, muddemu mufune vision yammwe. Agambye ensi yaffe saawa zino kyafuuka kisekererwa naye ajja kukola kyonna ekisoboka agizeeyo ku top eddeyo nga we yali ng'eyitibwa true power of Africa. Agambye tewali kintu kyonna kisobola kulemesa bantu abeegasse. Story ye eya People Power eya NUP neeye ng'omuntu naffe Abannayuganda bonna eraga nti ebizibu byonna bitufuna
bino byonna byebakola bemulaba byebakola Kyagulanyi batukubamu okututta biki agamba byonna bitwongera maanyi wano we tuli. Let's come together under the umbrella of a new Uganda and march forward to the new Uganda. Fena twegattire wamu tugende wansi wa manvuuli ya Uganda empya era tutambule mu maaso nga tugenda eri Uganda empya. We know that Museveni prides in his record of rigging election and the Electoral Commission helps him in achieving that. Today let me send a message to him and Mr. Byabakama. It is in your best interest not to interfere with the will of the people of Uganda. Should you be tempted to mess with Ugandans this time, the cost will be high. To all Ugandans out there, we rally you to treat this not as a usual election but as a revolution election. The stakes are so high that transition stares us in the face. We have entered the ring and we shall not come out. This is it. It is a battle between the past and the future, the old and the new. Power is now in the hands of the people of Uganda. They can choose who to trust with it. For all those who have been waiting for the time, it is now. Tusimbudde paka Ntebe Montebe. This is a mission to freedom. We are removing a dictator. People power, our power. Yenna abakyaliko essaawa zino oba okola kyamaanyi nnyo because it's been a long one, naye nga ebintu byasembezaayo ebintu byatugamba nga bulijjo. Agambye Museveni kimanyiddwa nti ebbanga lyonna abadde abba akalulu era akyewaanisa era ng'abadde akozesa Electoral Commission okubuyamba. Actually Electoral Commission yebadde muyamba okubba akalulu naye ku luno yamuwonize n'agamba wogeza n'ogezaako okukwata mu kalulu ogenda kuba osindika bannayuganda abakole kibatandiyagadde kola. Wogezaako okubba akalulu oba ogezaako kutakula bannayuganda naye ku luno the cost will be high. Yagambye abannayuganda yonna gye muli kana akalulu temukatwala nga kalulu ka bulijjo, mukatwale nga a revolutionary election. Okukyusa obuyinza yagambye kuli maaso gaffe. Ayingidde ring era nga tagenda kugifuluma kuba agambye luno lutalo between ebyedda, between the past and the future. Gye tuva ne gye tulaga abakadde, ebikadde n'ebipya. Abantu mmwe mugenda okusalawo ani gwe mugenda okwasa Uganda, ani gwe mugenda okwesiga ne Uganda. Era nga kekana akadde ke tubadde tulindiridde ffenna tusimbudde mpaka Ntebe mu Ntebe nga kyonna kye tuliko ye mission ey'okulwanira eddembe lyaffe n'okuggyako dictator. Ngenda kukoma wano, mbaagala nnyo. Peace.